Gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba. Peter Kibazo mu studio zo gikwanjulira. Osuzeeyo otya ampuliriza. Atuuse ku mulimu weebale. Eyasuzeeyo nga gwe wakoze kiro. Nawe tukwebaza okubeera ng'okola bw'otyo. Peter Kibazo n'embeera mu studio za Radio Simba okutuusa ku program Gasimbagane ne bannamawulire. Nina Siraje Rubwama, nina Charles Romshana, abalala bajja tusanga nga tutambula. Charles. Buza abantu. Katonda na nyini nsi gwe mulezi wa buli kitonde kyonna. Olumaze okubuuza? Maze. Gw'olajjanyi wa Katonda tukugamba kubuuza abantu Oluganda luyige. Ndajanira kibazo. Buuza abantu si Katonda. Omanyi nina gye nabadde olina nga nowaayi Charisi omusajja yaleteekayo emikono naye gya Charles ye yasooka okusaba foomu mpaka kati ye Charles teyeetaaga $5,000,000 yaweze buweza gye twetaaga ateekeyo ali ku kikonzo wange nze bya Charles sibimanyi. Omanyi baali babiri naye nga bonna babbi omu nga bamutadde ku mukono guno omulala nga bamutadde ku guli kati gwe wali kugulwa naye bonna nga bagamba Jesus Christ. Gwe wangu osobola weewaana oli mutana wa Katonda wejjeewo ku musalaba naffe otuggyeko omunanga wange sibisobola naye ng'okali akabya nga kalembedde kuno okangakangani wejjeeko nange onziggyeko. So Peter munsi temubulamu kati gwoli mubbi ki naye kyanyina okumanya gwe Peter oli ku sayidi ki naye oli ku sayidi eno gwe yagala nja kubeera naawe mu kyobala sibimanyi naye oli abadde yayogera ebigambo bingi oyo mulindeko gy'alaga. Siraje abatuwuliriza yonna gye muli mbalamusizaako nnyo singira ddala aba Gaba Mission Center Mbaga ne Kaba Trading Center gye neesimbyewo wazemu okwesimbawo nga kansala naye nga ndi running mate ogendedde ku politics wa America wakyati nali nzija ku 5 omukulu ng'ali mu kkomero nanga nti oyo temumuwa 5 ku Lord Councilor mwagala nga deputy wange nimanyi nja kuwangula ngamba Kalungi Moses omukulu esimbyewo ebibyo bizibu Siraje ebintu ebisinga si byangu kyova teweewuunya mukwano gwange Charles omushayinza okuba nga agenda kukola last surprise senkubuga esiyasa Charles yakoze nga ye last gwa nominate nze last ne bamugamba nti ate wa kadi ya DP oyo naye yakoze surprise yajagala natuusa essaawa 10 ne bamugamba nti mikono tegisobola giverifyinga ne bamugoba kati aba atuuka wako ekiro ne bagamba nti electoral commission eyongedde na ku 5 DP ne mukubira amasimu nti jangu najja and is doing well kyogamba nti musabire DP yalonze ekkubo okugira okwo kuleese bangi okukyusa bangi bakyusizza Bobi Wine ne president erinnya tubahumulwa libadde lyabula lyankwasa nali ndi muyita wano Romshana ono nanvu nga nvuvuba oyo nakuvuba akukanga bukanzi nze lyansi byako so ndowooza nti kati nembeera Yoweri nti omuntu akyuka n'ateekako amanyi president yannyonnyodde nti amanya gaye gonna gabadde tegamanyiddwa naye kati nga mazeeyo era n'akola ekirayiro Bobi Wine n'akola ekirayiro n'abakulembeze okusinga abakyala babadde affected nnyo ku nsonga eno kubanga ebintu ebya national ID bibadde binokwatagana ne qualification z'owaayo yadde nga ebyo tebikwata ku bano bakansala abatabuuzibwa biwandiiko naye nga ku level eyo president ne MP kibadde kibakakatako kati naye Museveni mugezi buli kulonda akyusa depending wa ayagala okubeera waba ayagala kubeera waggulu atandika n'erinnya ddala kati watandika ne Yoweri omanya nteri alina zedi kuba candidate bonna ajja kubeera wansi ku nomination ku ballot paper bwatandika ne Kaguta chances ziri eri waggulu okubanga yasooka waggulu ne this time asazeewo ayagala kubeera wansi kati ekyo ng'okivuddeko Uganda ebadde nnyo ku ntikko wiiki eno mu nsi yonna actually mu misinde ejja meters 1,000 omuvubuka waffe wawangudde omulundi omulala
kopo era nga kati agenda ndoza wiki ejja agenda kuddamu okufuna wetunaamusabira ne tumwongeramu ne ssente ajja kufuna ekyenjawulo ekinene. Kaakati ekirala ekibaddewo amasomero gagenda kutandika. Ekipi ekibadde mu wiiki eno nti agasinga gagenda kusaba covid fees agadde 8,000 aga boarding 15 nga minus school fees. Kitegeeza buli alina candidate yenna ateekwa okwetegekera embeera eyo. Amawulire amanene naye nga gadde tegeewuunyisa badde bagalinda bulinzi kulwawo ega President Museveni okugoba Kano Kaka bagenda ku bwa ISO n'amusikiza Lieutenant Kano ali wansi eddala limu Charles Oluka nga amyukibwa abaani Amini akomyewo mugundi mu security abaddewo naye nga tali waggulu awo bamumanyi era badde bamumanyi mu bintu birala era Amini oyo ndooza yakola ne room shano. Actually he was deputy kati kye bataddemu Katabazi kati bali bataddemu oli Katabazi tali mu communication is deputy second deputy. Okay. Kakati bubbi bwa sente ku mobile money bwabadde bw'amaanyi nnyo mu wiiki eno era abamu badde basuubira sente okuva ebweru nga ziyita ku mikutu egy'enjawulo. Bagiyimiriza tebannabagita network evaako akawungeezi nnyo naye nga waliwo abatandise okugita naddala MTN ku MTN, Airtel to Airtel, naye nga kirabika ababbi bagenda babagwa abagezi bagenda babagwa mu buufu bagaba bakozesezza mobile numbers ng'enkumi 2. Kaakati petitions eza ebibiina kintu kiri interesting nnyo because oba oyina oli agent wa mobile money okufuna kye bayita float oyina okutwala esente mu commercial bank n'oziteekayo. Now nze Peter bwe nkuwa sente sikuwa cash nkuwa message bwe n'ogenda awali bano banankane bubuusi bono ne bakuwa ki ne bakuwa sente ate oli okuba biliyoni ensimbi oba olina okuba nga okoze syndicate naye n'abantu bangi ebimu ndaba tebigatta waliwo science amungi awo. So either babye is a politician abadaziwa abyobululu ebyo ne bazikubireyo but ekyoga nti gwe Peter opange wano mu internet obe billion 3 how then ozifune cash how would you transfer it onto your account using which bank? Ekirala ekibadde mawulire kyekya petitions oba ebiina byataddewo tribunals obujulirwamu era bukoze omulimu w'ekyeno nti Aisha abadde abuze ate Aisha kitere Aisha bwe baamala okugoba amabike ne yeekweka asikweka naye grupu y'amabike egamba nti Aisha yali mu kusteering bakasuka ebwe ate mabike yadde agamba Lubongo ya n'Aisha anti baga waggulu wa Kaka wabaddeyo waimini waggulu wa deputy wa Kaka wabaddeyo akola okusinga ye kyogande bino byochola ne sabiti exactly. Kakati tugenze okumaliriza kuziika mukwano gwange mukama wange Seyasebagala Moses wonna wooli ne Mandevu abali ku internet bagamba nti radio tebagifuna bakunoonya abakisaasi nababataddewo branch ya Nuupu bagiyita Kisaasi Nuupu yes banominate nze Latif oddayo ne banominatinga ne Ntegeeri ewaffe mu Makindye West okugenda kati waliwo gaapu Latif omuwaayiriza Latif muganda wange Latif yagenze nga independent candidate nga bamusabye omusika yagambye
n'omukuza n'omusika yasoose yamulagidde yamulagidde kati naffe wano tutonzeewo Kisaasi Nuupu ddayo kati oba eri agenze independent kuba Kisaasi Nuupu teri registered as a political party yagaye nzaani so awo naye yasigadde member wa Aisha mu Nuupu exactly mu NRM nawo ebintu tebigenda bulungi abebawo obuwanguzi abamu baabo bagyeko ne bagamba kati go waliwo omugongo gututaabala luvannyuma kati tugenze okugattagatta ngono ye muwanguzi omanye ebyokumugongo bizibu nti abaasimba baagenda baba tebakyaddawo kati kuno okugatta kuno n'okugattulula bagatta ki FDC finally yagenze mu elections ba Amuriati ne Birigwa baade bagenda mu beauty contest competition nga basula mu kifo kimu different rooms nenga akazindalo bakwatakamu ne bagatta akalulu kali kagwaka awo nga abantu bagamba naddala abalino mu Eastern nga nti lwaki gwe Birigwa tolekera Amuriati naga nti akalu bantu bajja kusalawo ne abantu bade surprised nga mulimu ne deputy chairman wa electoral commission FDC ngona agamba nti nkulekedde Amuriati naga sajjono nga muzira we yali ajja nali munyoma ya ne mulwana nnyo samuwagira naye okumpa kati nsanyuse nnyo so abo balikiriya balinze next step abalamuzi basengejeddwa abasinza okukola obulungi ne batulonderayo nga bana bakulemberwa Kakulu Adrama Commercial Court ne gundi Paulo Gadenya namulala kyemaliza nakyo kyekya okulonda okubuza ennaku 26 okwa America Trump nga tanaba kuva mu COVID days zimulagirwa yagambye olwaira ina rale gagadde nti lawyer we yamugambye nti improve nnyo ate nayongerako naga takyakola takyatekinga basawo takyagendera ku ddagala takyayongera kumira ddagala ye mukululwa laba awonye so Abamerika bali ku kigezo ekyamaanyi ampuliriza Gasimba Kanene bannamuliro wamu n'ekyo of course wabaddeyo eggulire eddala eribadde ekkulu ennyo ku bank za kuno omulamuzi bwe yasala omusango wakati wa Ham Enterprises ne Diamond Trust Bank ebirala n'abireka wabbali naye n'atunuulira kiri naga nti singa Aisha ajja okwewola kibazo nga taweza naye ng'ayina baakola nabe Kenya ne baakola nabe Egindi nti bali ne bagattakaga nti eyo syndicated loan is illegal kubanga bali abalala beewoleddwako tebayina bwa buntu wano bagiyita ki locus biki ebyo nti tebayina ka buntu wano era tebawaabirwa wano tebakola batya naye kimu ku biri interesting ku judgment eyo nti government yemu kubasinga loans eziri syndicated ennyingi n'abantu neba businessmen abalala babadde beetegereza mu kamooli bonna baade balinze judgment eno okukola kintu kimu nti nange bwe najja okwewola mu Cairo Bank of Africa Cairo Bank yagattako gundi Egindi n'agattako gundi Egindi ekyo nakyo kiririgo wano mbuuse mpoze ogamba nti kirigo naye bw'ogenda mu kikono njagala nsawo bina yalina 15 kanzino ne mu store mu kikubu bakuyita kuyiba store tebayi abageze wa munne na kulyako njawulo. But of course, fundamentally, judgment we're staying anga bweri ina ramifications empitirivu obungi mu economy mu banking sector ne mu economy nga bwekola singa tebakola appeal. Of course bagenda ku appealing without a doubt. Aisha buuza abantu simanyi obadde mu karantini ompayiriza kubanga wiki 2 ziweze oba inaku 14 nali wano Peter lubabika meya sebagala ne tumuogerako ne tumala wiki namanga kati naitawe wiki emu yokka gye twamuzika gye sali wano ne weekend kati tola ajizuze 14 n'olwekyo mpayiriza bananga batuuliza musibi mutendo basebo ne banyabo mwebale gye musobodde okutuusaako engalo
Mukama tumusaba atuwa obulamu obulungi. Abatugenzeeko tubasabira Mukama bw'ekyumulo eky'emirembe. Waliyo omuntu omwensi yonna gwe yalabye abantu bangi gwe balabye ng'afa nankuba wala nnyonnyo nenga ni Mukama tumusaba atuwa enfa ey'ekikutuka ey'amangu ennyo si nnungi naye okubanga osembyeyo okubanga ojjukira Katonda oga nti teri asinzibwa yenna okugyako Katonda buli omu ekyo kyetukubeera nga tukikolerera bannange okakasa nti teri asinzibwa byonna byonna byakwekwasa n'enkomero tugenda eri gyali abantu mbagamba buli kyokola beera ng'okimanyi nti essaawa yonna eddako ogenda n'olwekyo ebirala bitumaliramu bwereere. Ampuliriza agasimbagane ne bannamawulire nkomawo. Oli makati gagasimbagane ne bannamawulire. Gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba. Peter Kibazo mu studios egikwanjulira Aisha Kabanda, Siraje Ruwama, Ahmed Katerega Musazi ne Charles Romshana. Abaloscopo Construction abazimba biodigester septic tanks baga nti gende ewaabwe. Bangambye bali kuzana okulinaana mo petrol station 070 2800 070 yogera nabo. Katerega ndagano yaffe atuuka nga bweyongeddeyo tabuuza naye njagala kutandika nawe butereevu. Wabaddewo wiiki eno unlike other weeks nagezaako okugoberera parliament. Emu ku nsonga ba parliamentarian erabika nti universally yabakwatira wamu y'ensonga y'amannya n'okwewandiisa amanya okukyusa amanya n'okugewandiisa n'okugenda okugalayira gye bagalayira. Enfunda ziri nga Petero Kibazo bw'aba bwe yali akola ebigezo yagaa nti ye Petero ke Kibazo. Oluvannyuma n'atuuka gye yatuuka nagaa nti eno ke kanjimaleyo nga bakurequiringa nti genda ewa lawyer bamuyita ni commissioner of oaths okuba ekirayiro. Bw'okuba ekirayiro ekyo ekirayiro ne kikakasa nti owaayi liri erinnya lye nasirisa naye eddala lyali lyange ng'ekyo kimala. Ne mu kwewandiisa mu kulonda kibadde kimala. Kooti bw'egenda okutaganjula nega nti commissioner of oaths tamala mu kuba ebirayiro bino nti ekirayiro kino kirina okugenda ne kibeera gazetted mu Bagita National Gazette n'ateekawo process ennambulukufu ennamba. What is interesting for me is kuba nadde njogera ne bano bannamateeka nga mbabuuza nze obumanyi bwange buyabayaba mu eri eyo naye kino kyabaguddeko gwazenga muzira nti ne bambuulira n'ennaku z'omwezi nti eyo judgment ya nnaku z'omwezi ziri bweziti ne bweziti ne bweziti ne bweziti. Konze electoral commission yabuukidde embuukire. Electoral commission kyekola kikyamu nebanga nti ate ne electoral commission kyekola kyekyo mu mateeka nti electoral commission kyebadde ekola bulijjo. Before that judgment ndoza yali judgment mu musango gwa byakulonda sijjukira gwani kuvuganyani nti commission kye yali ekola olubereberye kye kyali ekikyamu nti kati court kye yalagira kye kituufu. Kati ne mbabuuza munnamateeka ate wa byabufuzi munywanyi wange wa DP yete yasenguka ndowooza ne mubuuza nti owange ate teyeesimbyewo nti kati gwe nze nyinyonnyola mu mbeera eno lwaki ababaka naga nti Kibazo omanyi ekizibu kyaffe e Uganda tetwetegeka ti mu bino ye okusinziira ku ye aga nti buli kibiina kya byabufuzi kirina okukolayo due diligence ku mateeka gonna agakwata ku byokulonda nti abantu bakyo bwe bajja ne kibawa blueprint. Kibazo number 1 elevo ogiyina nti tibwoba ogiyina okola bwoti okugenda okwewandiisa oba tewagifuna nga wafuna equivalence tie
okola bwoti kuba ekirala kye baŋŋambye and nakyo yabadde rude shocker yaŋŋambye nti abaafuna certificate previously mu kulonda nga bw'ofuna certificate ya equivalence simanyi ndoozi Aisha tagyetaaga simanyi Katerega tagyetaaga NRM yateekawo ekiragiro munda waayo nga nayo kubanga nze last time nagenda nenfuna you verify even wadde ogirina ng'ogenda mu UNEB ne verify nga naye ekyo kiri only for NRM ne kati abantu badde balowooza nti kya Uganda yonna you find everyone in originals ze adduka ku UNEB a verifying it was verifying ati but that was for NRM kati bangambye nti equivalence I think it's the other way around bw'oba otwala kwewaanisa olekayo photocopy oba otwala photocopy certified photocopy now kati olina okugicertifyinga so ani akucertifyingira certifyingira is the one who issued yes that so is okay. Makerere University can certify in a stamp but UNEB yekuwendala nejuwayo as certified copy kati eyo bwenvayo babadde babawa certificate of equivalence eno naye eriko contention abasoma nga mugatagata kati ng'oli bw'ajja n'agaa nti wange nti bwe namala wano ne nva mu junior n'engenda egindi nti neeziweze oba bwe navuga ennyonyi nti ennyonyi eyo yenkananga diguli ti omulala yali yakuba mundu emmoyo eyo naye kati yagattako ebirala kati mu lupimo omulala yagatta certificates ze za attendance nga 10 nga bw'ozigatta ziwera 11 ate ffe omanyi naga bayoleko ze baagala endala ezinaafika abasinga wano mu programu muli basiraamu naye ffe waffe gye baasogolanga ng'enkota y'embidde teringa nkota ya ttooke enkota y'ettooke batemeemu n'obala nti eyo nkota wano ng'onaaga nti awo obusatu nkota ti gattako ak'okuneebwera enkota kati mu mbeera y'okusoma okulyewo and it is not any harm naye certificate eri gye baakuwanga yakola mu kulonda okumu n'ekola ne mu kuddako kakati bagenze okutuuka ng'aga nti yaggwako essaawa eno bw'obeera ne equivalence certificate enkadde ngamba abagenda okwesimbawo ng'oli kyalisirwa omushana nga wasoma n'ofuna certificate equatinga A-level nga bagaa luli nti bagikuwa n'ogikozesa mu kulonda kwa mirundi 2 ddayo ofune endala immediately. Yes, I'm telling you what is. Kino kyenkugamba munnamateeka yakingambye nangamba nti abantu bagenda kutuuka wiiki ejja bakwate ebitambaala bakaabe gyenzijja Katerega nti bino oli byeyabadde ngamba byabadde ng'ebiri basic nalabye abalabaka ba palamenti nga bakayana ku floor of parliament ne speaker Kadaga. There are those moments when she loves to be the popular girl and she played the ball nga ali waabwe nebamugamba nti Madam Kadaga abakyala babatudde wano tebagenda kudda mu parliament kubanga buli eyafumbirwe yali Aisha Kabanda yagaa nti nze Aisha Kabanda n'agattako olw'omushana n'oba otukoze ekigambo nti Aisha Kabanda nti gundi nti yali gundi nti olufumbirwa yagamba nti eno certificate of marriage kasita document ya government erinnya abaali funyi okujjako wini byanyuma byasagala original wini byanyuma kati abo bonna okujjako nga bagenze ne bakola bagitani did poll oba whatever it is called ne bagazetinga ti ate we twamalidde wiiki ewedde yabadde esembayo gazeti yabadde efuluma lwakutaano nti eddako efuluma lwakutaano ate nga bano bamaze dde okwewandiisa naye Peter Katerega did Paul okay, you've spoken to a lawyer and I've also spoken to a lawyer. Did Paul ekola ng'okyusa mannya tinze abadde Peter Kibazo sinze Peter Kibazo kuva n'olwaleero nze Hassan Kibazo. That is changing names. Ne waliwo kubanga omuntu ayina different nze Aisha Kabanda ate era nze Nalule Aisha gonna mannya gange. That's a different thing. That does those not are two different does not nedda. Okay, take okola ekirayiro ekigamba gana amannya gonna gange. I use these sets of names in different ways. Gonna mannya gange. Oba toyina lyewejjeeko, you're not denouncing any name.
kiri kyetaga did poll ganti okuva lero sinze gundi nze gundi when I own up my names nga gonna gange kine kimu okola just commissioning your oath no kuba mu mawulire just publishing mu mawulire agabulijo kiri ekirala wetaaga okukiteeka mu National Gazette. Ebali nyuso sebo natundo okerewamu okujja katono nyusubu nsaba nzikirize okwozayoza abantu bafa mefuga gatano mu munane simanyo batuli bafenna ku mefuga gatano mu mwenda n'aba Buganda biri ebya bulungi bwansi Buganda yebadde bizibuzibu era ku Lwokubiri omulangira Juma Katebe baba Buganda bamanyiroroye naye yalabiseeko ekibanga awali olubirirwe nekiza obumwenyumwenyu ku matama ku lw'ebibadde bigenda mu maaso ebbanda naye ndowooza agamba nti ab'Emmengo baamuyisa bubi ngeri gye baamugya e Lubaga ne basaanyawo ebintu byokumpi bya Kawumbi byalowooza nti bisaana bisooke biriirirwe asobole okugenda okukola emikolo esese embeera etereere. Ku kino kyombuuziza ssebo Aisha annyonnyodde bulungi naye nange olumu mbeera conservative waliwo omwami bamuyita MB Nsimbi Mike bazze bulala yawandiika ebitabo bini naye kimu ku bitabo bye kyali tuyiga Oluganda yali aga nti omwana Omuganda Aisha Nalule teetaagako linnya lya Kabanda kubanga Kabanda musajja erya kitaawe ate era teyeetaagako linnya lya Nyago kubanga Nyago naye wa kika kirala era musajja nti gana amannya ge Aisha Nalule gamumala okubeera amanya g'amatongole anza okubanga yali akikopa eno mu lulyo olulangira kuba abambijja ne bwe bafumbirwa basigala balina amanya gabo tebakozesa amanya g'abakitabwe bakabaka. Nagenda emugulu ekika ky'embogo gye kituula ku registration desk kisebo ne bagana okumpandiika nga Aisha Kabanda naga teri mukazi mu kika kya mbogo gwe bayita Aisha Kabanda kwanza nze kitange yali mpa n'agamba gwe ne bagana eddanya tubulire ddala batolina linda mukatonaawo balinza Aisha Nalule ne kyennuma nnyo kati kirabika mu nnono za Buganda kituufu bakirondoola. Singa tuba tugoberedde ki baffe mu Basiraamu bayinanga onajja kweyita Aisha Kabanda oba Aisha Bintu Muhammad ate tebamukkiriza kweyita erya nnyina eryabba tebaligira ate tebenkaleginga na lya nnyina benkaleginga lya kitaawe kino kino kiraba nga kirimu tekigenda sensitive muwala wa taata we so si muwala wa maama we kati okwewala ebyo byonna agenze nakiri ekyansimbi fe abaddugavu wano kimanyi ne barumushana balina surnames abagize eki abayise soze ekyandisinzeeko obulungi naye kubiri ebyokulayira n'obutalayira ne UNEB sebo naye tusala ensawo ena abalala nga agenzeeyo nga ayagala ebintu bye babiverifying busente butonotono naye sizoni y'ebyobufuzi bazireega bagufuula mugano waliwo omwe yali gwe baali bamanyi nti ebiwandiiko byakozesa si bibye ne bagenda nti ku Lutango Doyi n'oli yali ajja ne bagendayo nti eri gye banaafuna ekisembayo olw'okuba emirembe ejjaffe ndoza tebasabanga bufaananyi ate nekyebaabawa ndi ebyo tubirabye naye tetulina bukakafu oba ddala oyo epita ki kyozubulimuge sente zaffe ate oluzigiza eki zifudde kikuba twadde twagala tugobe oyo ye Kateregga ddala oli oba ono Kateregga mulala anti kati ye UNEB erina Peter Kibazo teyinaako kafaananyi yo gibuuziza nti Peter Kibazo yakola ebigezo ng'egamba nti weewaawo omwaka gundi mu kifo gundi yakola era yono naye tetumanyi oba oyo abikutte eyo yoba nedde kyo nakyo nekisigala nga kiri awo ekirala kyemutayinza okutwala serious naye nga kituufu nga kyamuga mu nkuubo in fact ogumu ku musango babadde bateesa mu palamenti honorable Basaalirwa yagwogeddeko ne of course nga tayinza genda mbirinze byengenda kwogera wano omuntu omu yeewaanira ku munne bino bye tubba ffenna ate n'omala nonneefuulira oba nze nenkwefuulira olindooza yasomera mu ssomero ly'omuntu n'atamalaako
ne bw'aba ne interest nga alina byayagala naddayo munne n'amuyamba ne babigetta kati ate munne bw'afuna interest n'agamba ebyo ebintu byonze nabigiraki nze nabifumba kati olina kukoma wano oli namuga nti olubuto luno olulaba nti olubuto luno lwa mulamuzi gundi njagala nkubulira omuntu oyo mu paramenti gye yali era agenda kuddayo yayo simumanyi so despite the evidence yali overwhelming yawangula omusango ngolaga nze namukolera ebibuuzo naye yawangula kyembadde ngesaako okuleeta nti okusinziira kulwaki musirikira ekibi kulwaki muleka ku kibi mu kyogiri uli mulamuzi bamuyita ono bwoti the one who benefited from this when you have the facts because ekibi kulwaki tukibikako why do we cover what is confidentiality about crime oba yakoleddwa omulamuzi oba yayogedde naye nga wa DP tagenze mu gundi kati olina kusoma between the lines n'ogamba nti oyo asangibwa ku masengere nono agambye amutegedde simumanyi ogamba gwe mukulu Basali bwe baali watwala argument nga bwe tubadde tuzitwalawa in fact ruling gy'obadde okozesa Basali yawabula parliament nti tewaliiwo nti ruling ziwera eziconflictinga naye ndowooza akakiiko k'ebyokulonda ku mulundi guno kasazeewo kugenda neeyo naye simanyi lwaki ababaka bafunye paniki kuba ekyabakyala ndoza kitegeerekeka naye ndaba n'ababaka abasajja abamu nga balina ki nga bayunga nga waliwo paniki y'amaanyi nesimanya ruling emu egamba nti oyina kukola nga kibazo bwagambye bw'oba oyina amannya Aisha Kabanda Aisha Nalule Kabanda those are two different persons bw'ogenda luli ekyali ekyangu ne mu nsi endala ekyangu ogende wa commissioner of votes n'ogatta abantu abo ababiri n'ogamba Aisha Kabanda ne Aisha Nalule Kabanda be bantu be omu naye njagala okuva n'olwaleero nkozesa amannya gange mu bulambalamba ye Aisha Nalule Kabanda nga commissioner of votes bw'amaliriza na publishing obeera yegwe naye omulundi guno baga nti nti kooti bwe yali esala yateekako akakwakulizo kali akaabangawo mu kukyusa amannya nti David Tinyefunze afuuse David Sejjusa nti genda bakuteeke mu National Gazette kooti bwe yarulinga ku luno yaga nti process eyo eggwera mu National Gazette oyina okubeera gazetted by simanyi yani owa Uganda amanya agali ku academic documents bwe gabanga tegafaanana n'amanya agali ku identity card national ID in a sense of your name if your national ID have to be is in conflict with academic qualification because the electoral commission yetaaga to be a voter oyina okuba Charles Romshana Charles kyeyina naye ate olese documents nga zigamba nti Romshana Charles mazolimbo kibazo oba lyotera okumpita Romshana Charles kirikandika oyinza okulimpita Charles Romshana kibazo na kategori gali ku academic documents therefore these documents sizo kati kibagambo kati mu process eyo entereza ye yaleese obuzibu nti luli babadde baterereza wa lawyer yenna kati babagamba nti genda o gazeti nge mu National Gazette kati baga nti eyina ebizibu eyina ennaku zeeragira nenze ekizibu kya basobola kola special gazette special publication my problem is when nalabye basalirwa ne bane mu parliament that was last week nga registration ya next week nominations where have they been abasinga mikwano jange binumba okubeera nti abamu biyinza bakwatirayo but my pain is if really kibazo nasalawo nti ngenda genda mukazannyo ka byabufuzi I should be able to do all the due diligence required era nembikola okutandika okuwamma olunaku olusembayo and interestingly abamu ku babadde basinga okuwolereza bannaabwe babadde bo tebayina nakibakwata naye bambi tebatandise kati batutemu ekiseera bayita akakiiko k'ebyokulonda nendoza ne bagwa draw ne balooza nti banaakozesa amaanyi gaabwe nga parliament bakatonda b'oku nsi ndoza nakyo ne kigira ki
abongeddeyo neki babongedde ate nezibongedde ate ne basala basoze ne baga nti 19 wekitiibwa sipiika zeyabadde aga nti zebakkanyizaako nebaonaga nti kale 15 naye wasobola n'okubeerawo special gazette mu bino ebyettaka bino bamwami Mayanja Nkanji bye baafulumyanga ebyapa nga bimala essaawa emu nekiddamu nekikyuka byafulumiranga mu special gazette bwaba basobola okubikola ku byapa awalala yonna Sebo ndowooza nti era kiba kisobola naye Sebo njagala kuwa credit aba anti naye naabe naali mbadde bakikola naye era ab'ebicupuli mbalabayo aba anti bo bajjako abantu baabwe ebintu ebyo byonna ne babiverifyinga ne bakola buli kimu ne bainteractinga n'akakiiko k'ebyokulonda mu advance zino oba balina batono oba kale n'ekyo era bo tebalina bizibu ng'ebyo NRM gyesinga okumanya endaba ennyo ab'ebicupuli naye ndowooza ku mulundi guno banaakendeera Siraje Lubwama obuzibu kati ndowooza saagala mwana wange agende mu politics kubanga nyankigenderera bonna ku mannya gaabwe nnyongerako Lubwama ng'ate ag'effumbe mangi nnyo. Ekyokubiri ku mannya gange nayongerako Kisitu kuba ye taata naye emirundi mingi ndisirisa bwe munagenda waliwo omukwano gwange yampeereza ssente mu Western Union nentwalayo passport nga yaweddeko ggulo ngati kujawo ng'olina driving permit tusobola kuwa ssente nengenda nenoonya ID yange emyezi 3 gyali giyiseewo nga mmanyi ejja kubaayo naginoonyeza Makindye nenyingire Kololo nengisanga wano mu centro naye nga sawa ziringa 11 kati njitwala ng'oli yaweereza Siraje Lubwama kati nze kuliko Siraje Kerubwama nga siyegwe nga bagamba siyegwe tebagamba oyo omuntu si y'omu so weekend yonna nagivala sifunye sente paka ku Monday nga ndeese documents zange zonna ezivu emabega na biki ne balyoka so ndowooza mulimu problem mu mannya ago abakyali mu byobufuzi abalina amanya g'abamaama g'abagundi agataakyuka nalabako yali vice president nga yesimbawo ku bwa kansala ng'akozesa Nayigaga neddala nga tekuli engineer Kazibwe oluvannyuma obaayawukana Kazibwe oluvannyuma bayamugamba erinnya lyange lyejjeeku naga siritwala bamu akafaananyi ng'afumbiddwa omulala of course si mukadde nnyo kwate n'oli yafa kati ng'agenda oba yamufumbirwa simanyi naye ngamba ligali kakati senga agenda kakati ne Kazibwe nga bamumanyinga omukyala omulala eri Akazibwe ali musenga leka mu experience yaliwo nga yali real twalina omukyala kanooze tanyiiga nga tumwogerako yava mu Makerere wano yafubutuka Makerere n'agenda mu byobufuzi kakati bwogenda mu byobufuzi omanye abakazi tulabye batusibako nnyo bwebindu abasajja sitera kulaba abanja baabwe n'omukazi olujja bawa aliwo biki I think she was forced into a relationship gyategekedde ng'agenda Gomba yali Olive Sabit mwala wa Sabit ng'akkirira eyo genda maaso ng'ateekako erinnya eddala makkati awo ndowooza ne bafuna obuzibu ne mwami Kizito gwe yali ataddeko erinnya lye Olive Sabit Kizito naffe nimanyi Olive Sabit Kizito bw'afuna ebizibu ne Kizito nayagala baawukane ne Kizito yalina okwejjako erinnya lya Kizito n'awandiika mu butongole erinnya ne ligenda ku noteboard kuba yali afuuse district speaker from today onwards I am not Kizito. Stop calling me Olive Sabit Kizito. Nenga nyini yakuba ebipande bye nga yesimbawo nga yeyisa Olive Sabit Kizito. So obadde oli oyogera hypothetically ng'oyogera ku speaker nenjagala nti eriyo gwe kyatuukako era nze okuvoola bakyala mbalabula nti wegasagasako erinnya ly'omusajja neriteekeko ng'omanyi nti at one time liyinza okufuukira ekizibu ng'oyagala okulyeyambula nga tokyasobola kulyeyambula nze nkakasa mu mutima gwange tewaaliwo kiseera nga mukyala Kazibwe ndoza kyaga muyita Kazibwe
naye nga talina kyakukola ensi yone mumanyi nga ki nga kazibwe. Twalina ne minisita Mengo era naye yakola ebirayiro byebimu n'ayogerwako. Kakati issue eyo nene era ebadde erina implication nene. Wabula Electoral Commission yabatimaye kubanga abadde bakikulembedde nga Honorable Asmani Basalirwa bo babadde bagatseemu bibiri nga bakireese nga blanket gundi nga baagala babongereyo ennaku 10 just for the purposes of case ya Jaji Sekana ye 16 nga baagala wakiri bigendeko ku 19th 3 days nga tebanna bagenda ku nomination nga tebamanyi kijjawo wanji nga tebamanyi kiyinza kujjawo either okuganti bawandiisa legal ba fraud kitegeeza nti ekigendererwa kirala kiri kyekiri main naye nkugamba ekiri mu makkati kati Museveni kiki toyinza kugamba nti naye yanyumiddwa nnyo okuleeta tebahabulwa nga yali nsibisaako erinnya lyazze yabadde inisho kuleeta kusooka na waayi naliri alyongereko bano abadde basaba empapula bamanyi nti naliri yabadde alirina nga lyabuzaale kuvwa dda kati ayagala likozesebwe teryakusibwa ng'olikoze eki ng'olyogedde era kati ayongeddeko alayike nti nupu yajjako ara kati bagamba nti kizeeyo oyongerako ara eryaffe eryakasimuliri yakozesanga mbuye kyanumye nnyo tataddeko kyanumye nnyo basali musale babirina shefaali bagalina kibulikana ku muyomba beeta amanya gamu abasiramu nti kati twagala basiramukire ddala baleme kugeeseramuka lwa bizibu ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire maliriza nga ngamba nti ekintu kino kigenda kuyambako abantu bangi at least abantu abamu okutegeera n'amanya gaabwe agabadde amakweke for quite some time. Aisha njagala genda mu politics wachi ekisooka wacho ani afunamu because eriyo possibility nti kino Electoral Commission ekikola mu bugenderevu ng'eyina beegenderera bega nti awo nja kwatirayo ko kibazo negundi ng'ekyo kyekyabadde ekigendererwa. Ekyokubiri mwabakirwana Siraja asinyizaako omanyi ebbanga lyemmaze nga ntunuulira ebyobufuzi. There is no story I read innocent. Bwe nalabye muganda wange basaalirwanga akaya n'akuuka ejjembe naye basaalirwa ye ng'omuntu at a selfish level tali affected. Banywanyi babasaalirwa abasookerwako close knit contact ring 1 n'enjikebera nga gundi naye bano nabo bali safe kati bakasaalirwa afiira kyennyo ayagala abakyala bano abali mu parliament bamulabe nga musajja mulungi nnyo abafiiririra. That is good if it is. Oluvannyuma twasinkana olw'eggulu ku kisaawe we tusinkana buli lunaku lwa wiiki ne tuseka ne muganda naye basaalirwa ekyo tekyabadde bwe kiti ne tumaliriza emboozi yaffe nga tusese eri sijja kugendayo naye bottom line eri judgment Siraji nayo gyagamba nabadde ne wano ne message omusajja mukwano gwa Romshana nnyo munnamateeka ndooza mukwano gwa Kateregono ne Kanaabyera mwerabidde erinnya njaddiraba alina okuba yampeereza message ne kati kweri akeera n'akugamba nti owange ŋŋambira Aisha nti Aisha bw'abawo okwewandiisa simanyi message ye njagiraba nti ye wandiise nga independent kunzi lwaki Aisha oyagala yewandiise nga independent naga nti omanye embeera eno tomanya kunzi tomanyi nti omusajja agenda kuwa ruling nga 16 nga Aisha yamala okwewandiisa nga 13 watya nga bamukwatiddeyo kati bwe yasooka okumpeereza message nagitunulira saamuddamu ye Kasirivu n'addamu n'ampeereza message oluvannyuma lw'ennaku nga zizo naga nti oba Yunusu Yusuf naga nti Aisha mugambe tewali mutawaana
yewandiise kati yebale kunjagala oyo kirabika njagala nnyo koze kitegeeza ki kino ate gye twamalidde nga nti Aisha yegendereze netagamba muwanga tagamba balala yalabika kasirivu interest ye eri mu Aisha. So Aisha tukayanira genuine legal process oba buli omu yataddemu eviviirye. Peter, I want to go into the raw details. Of course, babadde bakugamba wali abakyala okusitula amanya waliwo wano begumya aga nti temunoonya example nene nti twalina Margaret Ziwa mu parliament yajja nga ye Nantongo nga Ziwa ye mwana nelifuuka linnya lye ligana ate Mungu n'ayita Ziwa n'afumbirwa gye yafumbirwa naye n'asangayo omwami nti asobola okwetikka eri omwami gwe yafumbirwa kati Margaret Ziwa Babu. Yes. Okay. It is legal. I said it's not. Neri no teyalitwala yalireka. Aisha kati kansoke nekoneka wakatono nasoma. I think it was 1993 nasoma story ya mchala bakojja mujukira with a lot of pain ngojirabo mukazi story yalimu obulumi bw'amaanyi nnyo nga wandise nga gamba story yali mpanvu banzitaka abaana ne bwengenda okubalaba ate banzikiza kubalaba bakoza bati byali biwanvu nnyo mu butonde bwange bimu ku bunafu bwange ng'omuntu nti ndi emotional nnyo sobola okusoma story nga ndisoma nkaaba njiraba nkaaba yankuba nnyo nali siraba nkuba kojja mu kiseera ekyo namala ne musanga oluvannyuma nene ntunulira omukyalo ono alina obuzibu bw'erinnya bakojja ne olutalo lwonna ne watuukawo ne moment mukyala bakojja ate I think yonna yali yagoba oli makage oli yava makage n'aleka abaana be n'agenda nina competitive kane watuukawo moment ono yasiitula baga nti oba gwa musajja muno oleka bagana dda watuukawo moment ate ono yakulembera ekisinde kigoba munne ekisinde kituuka nga yeesimbyewo nga ye mukyala bakojja nga mwami bakojja yakuta akazindalo ku luuyi olumufubutula mu byobufuzi ne bo ne bakubagana bubi nnyo ono ye bakojja gwe yajjako erinnya ly'abakojja yamufubutula nze nendaba ddenja y'amaanyi nnyo mu bakyalo kweyitanga amannya g'abasajja kubanga ezo relationship zibeerawo leero nga mwagalana nnyo enkya ne zibikaminga ssaawa ebiddako bikuluma obulamu bwonna bwe bakuyita erinnya eryo bikuluma naye ebyo ekibeera personal decision ya muntu oba oluusi ne emancipation yaffe gye twogerako nayo teri complete abakyalo ebiseera singa tulya towera nga tolinaako musajja linnya lya musajja liyeeyise tawera ulya tawera nakalabayo omusajja oba babiri bempulira beeyita amannya g'abakazi abasajja babiri olinga ye nasanga nanga nenzenze nasanga nga lyerinnya lye sebo naye waffe kati omukyale waffe yafa Matilda Enambirizi ate abaayo olumu baabawulira wano ye yalina abasajja 3 mu nnyumba era nga asula bisanja nkati ate oba bwononefu naye kati eyo tuveeyo oli ekimu etuumisa erinnya eryo bano abasajja babiri bendabye bombiriri nga bampita Charles Narule Charles Narule these people are real Charles Narule Charles Narule rw'omushana kati ebyafaayo by'abaami abo bo balina attachment ne bannyaabwe nyina yamukolera bingi nnyo nawulira nti okutumbula maama we kayeyita erinnya yaki lya maama we so oluusi abantu baba balina emotional attachments ku mannya ago naye going to the politics of this thing Peter Kibazo mu bigambo byo byonyine olina ebigambo byoyogedde investigating intentions z'abasaalirwa nenonya kigendera ky'abasaalirwa kyali ki ye ali safe and protecting ani nenjagala nkubuulire ate obwe buzibu bwa Uganda ate nga buli real amateeka ge Uganda tegali blind bagakola nga galina gwe gatunuulidde oyinza okuba tosobola kumulaba olwaleero
naye nje bw'onoogenda nga weetunuulira ojja kukola ki ojja kumulaba etteeka eddungi nandiba terina gwe litunuulidde balikoze olw'embeera ng'embeera erikola ki eryetaaga kakati weebuuza ate jjukira amateeka tugakola either through parliament oba gano ag'abalamuzi kubanga ne mulamuzi bw'asala ekirayiro nalyo lifuuka ki lifuuka tteeka so amateeka g'e Uganda tegali siga muzibe gabaako gwe baagala okulondoola parliament yo nga yo ekoze kinene nnyo emabega yonna okwagala okukola obulamu bw'abantu abagala okwesimbawo extremely difficult kyova olaba olubereberye omubaka wa parliament okwesimba oba yali yeetaga mitwalo 2 also bali beetaga obusente butono nnyo ne bamanya nti okay okukaluubiriza ba civil servants kubanga ebiseera ebisinga bali bajja ababaka ba parliament okubafubutula okubafulumya balinga ba civil servants okukaluubiriza abasajja bano okubavaayo bateekako sente ennyingi ennyo nga zijja kumuluma ne bateekako emiliyoni meka 3 bw'oba